tusaasiragane ate era tubeere nga tutambulira wamu. Olwo gye tulaga tujja kutuuka. Mbeebaza olw'obujjumbize. Sijjangako wano bantu ne babeera nti oyinza oga nti bana bokka. Ate beeyongerako bweyongera. Nina faces z'endaba olwaleero nga mpya. Kitegeeza nti buli muntu atuusa obubaka. Ti owange jangu tugenda olabe ekifo eno. Ne neebaza abo abakimaintainingidde ddala. Era leero mbadde ngenda kubuuza muwala wange naye nali sisoose kumulaba, amaaso gakuze. Naye eky'omukisa omulungi mulabye waali. Ndowooza mumumanyi. Kati oyo bw'abanga waali fa alhamdulillah. Tujja kutambula. Tugenda kutambula. Abataliiwo tubalowoleze kirungi. Ekiba kibi nnyo okulowooza n'oga nti oyo alabika agayadde nedda. Tumulowoleze kirungi, ayinza okuba alina ebimukutte ebitakutte ffe. Naye era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amuteeke mu abo abatendinze class. Oganda giroti nga terivaako ng'ebiwandiiko byonna obikyusa. Naye bw'oteekako ekiri omulundi gumu kiba kimala. Wadde nga baddemu nga nze. Naye naffe tulina swifu kubawagala. Naye wali gw'ogenda okwogera nga nange yali ayogera kyenkola kyaganye nga nkireka. Naye abasinga obungi oluusi tumuleka twagala mumukulembera. Kati bw'omukulembera ogenda ggwa bigwo. Naye bw'aba yakulembedde tosobola kugwa. Kubanga ogamba tuyitawa kuba ye yamanyi buli watuufu. Nnyo bw'olengera ekituli kyonna n'oteekamu bw'oti olugalo. Bw'otafuna kakubojjezza osikirizibwa okwongerayo. Si bwe kiri? Naye eyo gy'olaga eyo ewali akabenje. Ne nannyini kituli ekyo ayinza okuga nti naye ono asembera, neeyongerayo asembera. N'akubojja bekka n'olyoka olugwamu. Kati Allah ne bweba riba tosooka kugwa. Osooka n'otiba n'ogamba nti bano baseka naswifu be boogera. Balabika tebaagala bwagazi twewole ssente. Ogenda okuliranga ekigwo ka. Buli kyonna Allah kye yagaana akabenje tekali kumpi. Akati ekyo nga nkimaze waliwo ensonga ey'okuna. Twagale nnyo Allah subhanahu wa ta'ala. Okwagala Allah. Eyasoose yagambye okutya Allah, ey'okubiri kumweraliikirira, ey'okusatu kumwegendereza, ey'okuna kumwagala. Lumu nja kusaba muwala wange Yudaaya nansukusa ebintu ebyo abinteere mu Luzungu. Oba yenna asobola ng'ogoberera bw'oti nti okutya Allah, okumweraliikirira, okumwegendereza n'okumwagala. Seeka naawe bw'oba osobola ng'obinteera mu Luzungu erudda awo. Kanziremu okutya Allah, okumweraliikirira, okumwegendereza n'okumwagala. Okay? Kati ebyo mbimaze. Kati kuddako bino. Singa tuggulawo new chapter, buli muntu okubeera nga yeeyogerako nga ye kubikwatagana n'amazima. Nti mbadde ki zatasobola kubeera w'amazima kubanga weemanyi. Naye bwe tunadda mu kwogerera awamu ne tugaa nti bannange abantu batusobedde, abantu amazima gabaweddeko, ng'oyimiridde otya? Sooka weebuuze ggwe nga ggwe. Obwesigwa bwe nnyina buli butya? Nfiitinga okubeera mu bantu oba nedda? Obuntu bulamu olina bwenkanawa era n'obugumiikirizo olina bwenkanawa. Ne tukiteeka ku level eyo. Kati ate nkyongeramu ku bafumbo. Kambabulira abafumbo ekijja okutereerera. Ababiri bano abaagalana singa batuyamba ne bakeera ku makya ne bagamba bwe bati kati nze nja kukuba ekyokulabirako. Kati nze bwe mba sinnagenda kukola Hajjati Farida nantandikako nangamba nti naye seeka ti mu maka gano gwe bw'oba olaba mulimu okutya Allah, n'akimbuuza nga tenyina omuwa ansa. Si byakunyiiga mu maka gano
bwe bwoba olaba mulimu okutya Allah n'akimbuuza, tugenda kuyambibwa nnyo, kubanga okubuuza ayinza okuba alina kyeyalabye ng'okutya Allah tekulabika. Ekyokubiri, bw'oba olaba mu maka gano ddala mulimu okweraliikirira Allah. Ekyokusatu, bw'oba olaba mu maka gano mulimu okwegendereza Allah. Ate byonna lwakuba saagala kubamalira biseera nandibawaddeko ekyokulabirako. Allah tumwegendereza mu maka gano, ng'omukyala ali sirias akubuuza tonnagenda, alyoka akuwa edduwa yaffe eri ekufulumya. Ekyokuna, bwe bw'oba olaba ddala Allah mu maka gano tumwagala, mu maka muno mulimu okwagala Allah. Ekyo wekiggwa ng'era omusimba na bino ebina tinaye wange ti bw'oba olaba mu maka gano ddala mulimu amazima, amazima mwegali. Ekyokubiri, amaka gano mulimu obwesigwa. Obuuza munno knowing very well nti ate enkeera yagenda okukola ki, okubuuza mu kiteekebwe mutyo nga leero obuuza, amaka gatereera. Bw'oba olaba ddala mu maka gano mulimu obuntu bulamu. Olwo nno omwami yakubye n'akuba eŋŋumi n'asamba, kyala n'agandi kankubuuze, naye bw'oba olaba ddala mu maka gano mulimu obuntu bulamu, ate nga anso ino gimuwa, ate nga wakubye. N'ekyokuna, naye gwe bw'oba olaba ddala mu maka gano mulimu obugumiikiriza. Ebyo 8 ensi eno ejja kugira etyetereere. Otherwise tuli bubi. Ebyo byonna nga bw'obiraba tuli bubi. Buli muntu agende nga atiikinga bw'alaba nti kale awezaako ku 50. Hawa tiikingawo bw'olaba nti wana at least nkoona mu 50. Ali mu 50 weesiimye nnyo, naye ng'abasinga tuli luddawa wansi wa 5, which is not good. Ebyo nga mbimaze naleka ndaganyisizza ne mbagamba nti ngenda kujja era hajjati Zaituni mwebaza n'ogundi olubaawo lwaffe yalutaddewo dda nga ngenda kubalaga oba ntemeeteme empagi y'Obusiraamu ey'okusatu eya Zaka. Ekyagaanye abantu bakukuta, naye tugenda kukola tutya nga Allah subhanahu wa ta'ala atugabirira okukamala, naye nga tugaanye, naye ng'okugwana kwaffe kwe kusinga okuleetera ddala omutawaana mu nsi. Era kino kye tugenda okutandikirako. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani y'ekitiibwa yagamba bw'ati, bwe mulabanga kyonna ekibatuuseeko fabima kasabat aidi nnaasi, buli musiba gwonna oba bakunyaze oba bakoze batya nekikutuukako ng'obadde tokyagala, accept nti waliwo abavaako ekintu ekyo okuba bwe kityo. Bwetyo bwe tutambula mu Busiraamu, buli kyonna ekikutuukako wateekwa okuba nti waliwo abavuddeko ensonga ekyo nekikutuukako. Kati ku Zaka kambalageko, abayaaye bonna be mulaba mu nsi, ababbi bonna abababba, abanyazi bonna ababanyaga, abalyazaamaanya bonna ababalyazaamaanya, kiva ku mmwe. Era toddangamu kunenya muyaaye nti lwaki waali, lwakuba totoola Zaka. Singa obadde otoola Zaka singa abo bonna tebaliiwo. Kati ekibuuzo kigamba ate nga ngenda kwerondera akinziramu. Kasita olabanga okutte ku ttama nga njogera kati ogenda kumpa ansa ya kino kyembuuza. Ate era yeetegedde. Ekibuuzo kigamba nti Allah subhanahu wa ta'ala ayinayo omuntu yenna gwe yayagala abeere mwavu. Totya oyinza okunziramu kyobadde omanyi. Totya olw'okuba njogedde. Allah subhanahu wa ta'ala ayinayo omuntu yenna gwe yayagala abeere mwavu. The answer is no. Era mutuufu. Kale naye lwaki abaavu we bali?
nedda kiri wakizeemu bulungi nti Allah tayagalizangako muntu yenna kubeera mwavu naye lwaki abaavu weebali lwakubanga hakki yaabwe tetugibawa singa tubadde tugibawa tebandibaddewo kakati ebintu biri bibiri era byebintwala ku lubaawo ekisooka ignorance nansukusajja tubuulira kitegeeza ki mu Luganda n'ekyokubiri is greed ebintu ebi byebireese problem ignorance ne greed ignorance kya nansukusa greed kya hawa ajja ojja kukifuna bulungi buli kyonna ekiba kibatuuseeko fabima kasabat aidi nnas nase nga mubadde ne Google oteekamu buteesi ng'omanyi okuwandiika Olwarabu gani Sheikh wanjangu kinonyeze aye oteekamu yagifunye dda suratu al-Qasas suratu ar-Rum gibalagirire namba mmeka aya nga Allah yakyogera aya eyanamuemu Rome chapter 30 chapter 30 verse 41 tugambye ignorance Yudaya ignorance obutamanya hawa greed omululu oba omulugube oba omutuube ye problem omululu omulugube oba omutuube omutuube ebyo ye problem naddala mu community yaffe ey'Obusiraamu bituleetedde obuzibu tujja kaaba tukaabe naye okukaaba teryajja tusangula maziga okujjako ffeffekka nga tukutte ekkubo Allah lye yatuteerawo yayagala abantu babeere bulungi naye tebamanyi Allah ayagala nnyo buli muntu abeere bulungi naye ate abantu bennyini bakiwakanya n'asalawo bw'aba gwakuwadde teekayo baweeko n'abalala kyova olaba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yatuma musajja we Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu agende erudda lweyo e Yaman yamugamba nti ojja kusangayo abantu ba ahlul kitab badde beemanyidde birala naye bazze ku mulamwa obagambe nti Allah asinzibwa nga aliki ali omu basaale swala 5 emisana n'ekiro bazigatte nga ziri mmeka 5 n'agamba ekyokusatu awo ngenda okukoma n'agamba nti era buli mwaka babeere nga abagagga babaako kye bawaayo kigende eri abaavu tuukhadhu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim olaba kati Allah abaavu yabawadde omutemwa gwabwe nga guva mu maali yaffe naye yagubawadde kati bwe tutagubawa nga nabo bajja ng'ate Allah yabasindise mugende munone ebyammwe abo babigaanidde ne bubeera muno obusajja ne butubba lwa ignorance ne greed tetumanyi kitambula abantu baganye okutoola zaka sigamba bonna naye majority abasinga obungi tugenda kukola tutya obubbi tebujja kuggwaawo tekisoboka era bwe bunaakwataako mujja kuba mu nnyambi obubbi tebuyinza kuggwaawo waliwo obubbi obw'omumayumba waliwo obw'oku highway abantu bateega ne bagenda emmotoka katugibbe naye nga singa baba baweereddwa hakki yaabwe tebasobola kukola ekyo
ekisookera ddala omuntu bw'atoola zaka Allah asooka mukolera ebintu bibiri okumuteekako protection. Akuteekako protection emiswiba no. Era omuntu atoola zaka oyinza okwagala omukangakanga n'akugamba tekisoboka. Waliwo gentleman omu yaweereza emmaali ye nga bwe mumanyi bwe mugenda e China. Bwe yatuuka eyo ne bateeka emmaali mu container n'akomawo e Kampala ne bagamba tujja kugireeta ate mubeera sure nti abantu abo bajja kuleeta emmaali eyo. Ate ne bagiteeka ku mmeeri yali eno Kampala, naye amawulire gamutuukako ng'ali mu Kampala ne bamugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amawulire ge tufunye emmaali yonna gye baatikka ku mmeeri yonna yasaanyeewo, emmeeri yayase. Naye omanyi kye yayogera nga mukakafu nti atoola zaka, yagamba nti yange tesobola kubeerako. Owayita akabanga n'akubayo essimu ne bamugamba mwana wattu twagenze okwetegereza nga mu bye twatisse ebyo tebyabadde. Bye twatisse ebintu byasigalamu mu sitoowa nga ye Allah akimanyi nti abo beetaaga kukwatako naye ono tateekwa kukwatibwako. Emmaali ye n'agikuuma ne bagiweereza n'etuuka bulungi, naye ng'omusajja yagamba tekisoboka. Ate Allah tasobola kikola kubanga ojja kumulimbisa. Ogaye nti Allah yalimba n'entoola zaka ate ne banziba. Bw'olabanga ng'otoola zaka naye ate ne wabaawo ebikutuukako mu mmaali, omanya ti entoola ya zaka wekiitinganga. We kennyini ng'olina byolekamu kuba zaka oba ojjamu bikyafu mu mmaali yo, ebyo ebibeeramu ng'okozesa ennimi ezifaananako bwe ziti ziri z'oyagala ogumu ekitundu. Ezo ze nagula omutwalo, wallahi omutwalo gwe nagula mbasifunako nnyongera kayo. Allah gw'ozizika omala omuzizikayo nakkiriza naga nti kale kaazifune kubanga akumanyi oyagala ssente, naye n'akugamba tugendako zakatul maali. Zakatul maali ekyo kyokka kitegeeza zaka y'ebyenfuna. Almaalu kitegeeza byanfuna. Naye wulira statement ya Allah gye yakola. Kansubire nti ono tabasiikirize oba onkwatire somewhere wano. Njagala buli omu alabe bulungi wano. Munaalaba bulungi? Kiri oke? Kale ekigambo kino kyokka almaalu Allah yakikolako statement n'agamba nti almaalu maali, ebyenfuna byonna bye muyina byange. Kati gwe kitegeera olwaleero nti emmaali yonna gy'oyina si yiyo yaani. Bwe yamaliriza n'agamba nti waljannatu daari, neeyo ejjana gye mukolerera nayo nnyumba yange. Kati era nabo okay yedde wano yankwatirawe isoke njongerako oba tonsikire wala. Ndowooza mwenna muli short sighted. Mwenna zakatul maali, zaka y'ebyenfuna. Allah agamba nti almaalu maali, ebyenfuna byonna bye mulaba byange. Waljannatu, n'ejjana gye mwagala okuyingira, janna daari, nayo nnyumba yange. Wadde nga aligituwa kiseera kigenda kutuuka ejjana ebeere nga tekyali ya Allah nga yafu. Saba Allah agituwe. N'agamba nti fashtaru, mwenna mwenyigire mu kugula jannati, ejjana yange, bimaali, nga mukozesa ebyenfuna byange ebyo bye muyina.
kifaananako n'omuntu kati nga muwala wange nansukusa oba hawa najja nemuwa obukadde 5 kati nakyakoze nemugamba obukadde 5 buba obutwale naye aba atambula nemuga nti bwe nabadde emakka naleeseyo olugoye luno naye lunguleeko emitwalo 2 gyokka nga maze okumuwa setemeka obukadde obwo nemuga nti lunguleeko olwo olugoye nange nfune ku ssente emitwalo 2 nandaga enkoona naga nti nagenda abatategedde nze nkwadde zabwere naye okugamba ogula olugoye ku mitwalo ameka n'ogaana kati ne Allah bwekifaanana na sente yazikuwa nagamba toolamu bwe kati okajjemu n'ogaana. Ekigambo kino kigambo kya Luwarabu. B'Abawarabu bagamba nti almaalu ebyenfuna yamiilu sahibahu, bikyusa oyo aba abifunye. Okukyusa mukutegedde kwagamba bimukyusa enjogera. Omuntu bw'aba n'ebyenfuna nga biweze n'enjogera ekyuka, si bwe kiri? N'entambula ekyuka, n'endya ekyuka, n'entunula ekyuka, n'ensula ekyuka, enyambala ekyuka, menye ekindeke ki, buli kimu kikyuka. Omubiri gukyuka ne gukuloopa nti oyo kati alina kyalina, byonna bikyuka. Allah bw'atyo bwe yakikola. Kati bwe biba bikyuka, omuntu ayagala nnyo okusigala nga bw'ali ng'abaze okufuna ssente aleme kudda wansi. Kati Allah n'ateekawo ekkubo bw'onootolangamu akatono ne bakawa banno, nange nja kukuumirayo kuba oyagalayo, naye bw'onoogaana nga nange nkujjayo. Kati ffe tumenye endagaano. Akati ensonga enkulu mu Zaka bakiyita niswabu. Niswabu oyinza okukiwandiika, naye Oluwarabu luyinza okuba lubatawaanya kampanyiike bweti. Nze munnange simanyi niswabu oba anniswabu. Kankiteekwa nja kuweerera, sijja kuwandiika biri ebyaffe. Sheikh binaasomeka. Anniswabu guno gwe musingi ogwa Zaka, nga kino tekiriiwo Zaka yonna eba tetukyalina bwe tugitoola. Naye Allah subhanahu wa ta'ala ne nabbi we Muhammad sallallahu alaihi wasallama basalawo batuwe niswabu ne bagigeraageranya ku by'obugagga ebibiri, adhahabu walfidda, zaabu ne feeza, gold ne silver. Era Allah yabyogerako mu Qur'ani y'ekitiibwa, era agenda kubinoonya mu suratu At-Tawbah chapter 9 wanagenda kutuwa verse. Allah yagamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, agati alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alimin. Nenda kuvunula abo alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, abo abakuŋŋaanya ne bateeka mu mawanika nga bateekamu zaabu ne feeza, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ne batatoolako kujja mu Zaka. Fabashshirhum, bawa amawulire ag'essanyu ng'obakudaalira bi'adhabin alimin, nti baseetinga kibonerezo ekinaabaluma. Boyo nnyini bwe bakyeseetingira nti Allah nti mbonerezaamuko nkinnyonnyoke. Akati niswabu gyendeeta. Niswabu, yes, verse 34 chapter 9. Kati niswabu bagigeraageranya bwe bati, bw'aba gold 85 grams of gold
85 grams of gold zotunuulira international market nozikyusa noziteeka mu shillings ezaffe notegeera sente mmeka 80 grams of gold zezigula. Bwe kituuka ku silver it is 595 grams of silver. Zibeera grams 595. Kati oli bwakitunuulira bwati ayinza okulowooza nti bino byenkana kibava bamuwa bino ebibiri. Sibe mulowoozezza nti either zibeera 85 grams of gold oba 595 grams of silver. Ate nga si bwe kiri. Abo ababiri Allah n'omubaka we bakugu nnyo bakimanya nti waliwo amawanga states ezigenda okubeera nga abantu baamu abasinga obungi be bali obubi. Ekyo Allah akimanyi nti eggwanga nga Uganda ligenda kubeeramu abantu naye nga abali obubi be bangi okusinga ku bali obulungi. Kati ngenda kubabuuza mu Uganda awo wetuli oba nedda? Wetuli. Kati mwebaze nnyo Katonda yatuwa amagezi amangi nti omuntu asinziira mu hotel Africana n'atwala obwongo n'atambula Karamoja Kabaale yonna mutuuseeyo ne muvaayo n'ekintu eki nti mumaze okutangaaza mukizudde nti abali obubi be bangi. Kiwedde? Okay. Then ne wabaawo n'eggwanga oba amawanga ng'abali obulungi be bangi abali obubi be batono. Mumpeeyo eggwanga limu. Saudi Arabia ne bwe munaaba temugenzeeyo, ne Brunei. Ne bwe bakata ne states endala. Naye tugende n'ekyo kye mugambye Saudi Arabia kaakati nekibeerawo ekiti 85 grams of gold bw'ogenda ku international market n'okyusa mu zaffe olwaleero tuli ziri mu ssente zino oba nandikoze in short 20M in short nandikitadde mu gundi ate wano ziri 1.6 zino ssente. 85 grams of gold zigula 20M. Just 85. Ate wano 595 grams of silver zigula 1.6, which means nti Saudi Arabia bwe begenda okutoola Zaka olw'okubanga bo abali obulungi be bangi bayitira wano kubanga n'abagyetaaga batono. Si bwe kiri? Ate Uganda tuyitira wano olw'okubanga abagyagala bangi therefore n'abagitoola babeere bangi. Kati awo wetukolera. Kati Uganda eno totunulayo ojja wano awo Uganda ffe wetuli kasi otegeera ekyo. Naye kati abantu bali eyo bakaayana baga nti nedda Seeka yaŋŋamba mala kuweza miliyoni 2 n'eryazaamaanya alina miliyoni 2 tazituukako n'edduwaze ezimu zigamba nti ayi Allah tontuusa mu miliyoni 2 nfa y'okutoola Zaka n'abeera awo. Kakati fe aba Uganda tuli wano if bwebanga niswabu yaffe ya 1.6 kankimaleyo tuyina abantu ba categories ziringa 5. Abasooka abasuubuzi traders, abokubiri salary earners abo nteekako n'aba wage, abokusatu abalimi, abokuna abalunzi. Kaakati wano tubeerawo n'omuteeko omulala, tufunye
abaki traders netumala bani farmers awala tulina bani bwe mwita batya HUSTLERS abo nabo bayiribi yeba nja kukinjonjola kakati ate wano netubaayo ne ba ba anti-salary beba employees oba gundi beba bayitibwa ba salary earners, traders, farmers n'abalala badiringa mu livestock. Bano balunzi tulina bano nabano okay? Bano batoola zaka nga basinziira wano ate bano tebagenda wano. Farmers ni swabu yaabwe eri 750 kilograms. Sheep ne goats. Sheep oba then netubayo ne ekirala camels. Ati ebyo tujja kubiraba. Ebisolo ebigibwamu zaka bye bino. Ente bano bali mu gundi yemu kategori yemu, endiga n'embuzi then n'engamiya. Okay? Kakati bino ni swabu y'ente eri ente zimala kuwera 30, embuzi zina kubeera 40, ate camel zina kubeera 5 in swabu. Bane tulifena hawa tulifena okay ni swabu kyekigero ekyateekebwawo sharia nga bw'omala okituukako oba oyingidde mu bracket eyabo abateekeddwa okutoola zaka. Ziba nsimbi siya biba bya bulimi kino, biba bya bulunzi kino. Okay? Kati wonna wofoolinga alaze wano. Kakati bano benjogereramu bayinza okuba nga basalary earners. Kansubire bwekyo benjogereramu byonna babiri. Okay. Naye kati n'okulunda enkongo byonna ajja kukubuulira byonna ngenda kubituukako. Kakati wano ono abayi ono zaka agitoola omwaka guweddeko. Ekyo kinooti this one. Abo ba traders zaka bagitoola ku end ya financial year. Okay? Banaye mutunulako eno nemmanyi oba ekyo kitegeerekese. Wootategedde tosigala. Omusuubuzi zakayi alina kugitoola nga ensimbi zino zimaze kuyitako omwaka. That is 1.6 n'ogiteeka mu business omwaka bwe guggwako n'obala bino. Bino by'olina okubala. Cash. Oba waliwo ekikyali eki. Cash at hand, then cash at bank, then cash at stock. Ne wano ng'obalira ku CP. Kyemanyi ebyo byonna mubimanyi bulungi. Omusuubuzi ono kati nga ggwaawo bw'omala okuraisinga 1.6, okay, n'otandika business, you are free okulya, okwambala, kusomesa abaana na buli kyonna ky'oyagala kikole.
nga bwolaba teweenyigamu kugamba nti leero kandye ebinyeebwa nti ngenda kutoola zaka nedda. Katonda takyagala. Leka kwerumya nnyo olumya abantu tolwokuba ogenda kutoola zaka nedda. Sigala ng'olyanga bw'oteekwa okulya naye ku endi ya financial year okonsideringa bino ebisatu. Are we together? Ajati tuli fenna ku endi ya financial year buli muntu ayina financial year ewagibala. Nyinza okuba natandika mu June ng'ejja kutuuka June next year. Omulala yatandika mu April, omulala atandika mu December nga ye watandikira. Kakati wonna wootandikidde kasita omwaka guwera. Tetukyakonsideringa nti tubale kamaliya la na bino ejjagiriko oligino January February tubibalirako. Kakati bw'otuuka ekiseera ng'omwaka guweddeko obala bino cash at hand, sente z'oyinawo mu mpeke. Cash at bank, sente z'osobodde okutereka mu banka, ne cash at stock, ne sente z'oyina mu bintu ebyo by'otunda oba oli musuubuzi. Naye bino ebintu obalira ku cost price, kubanga omuwendo gwe wagulirako ebintu ze sente zo biri ebirala osuubira bisuubire. Allah tayagala otoole zaka nga tonnatuuka ku nsonga eri. Therefore bw'obalira ku cost price n'obiteekawo the sum, kino na kino na kino, sum gy'ofuna wano you divide it by 40. Why 40? Hawa amato oyinza okubuuza hawa why 40? Si kyekyo kati zaka Allah yagiteekateeka nga ku sente z'oyina buli 100 shillings siringi 10 kwezo sente z'oyina oyina okujjako it is 2.5 besho bekibeera oyina okujjako 2.5 is 2.5%. N'osigaza mmeka? Ani azitegedde? Kwa 100 97.5%. Very good, 97.5 gy'osigazaako. Ani akyogedde ekyo? Oyo tuli naye 97.5 kyekikyo oluvannyuma lw'omwaka. Allah ayagalako 2.5. Kakati twasuminge nti Yudaaya oba Hawa oba yenna ali wano akoze bizinesi, naye ku y'omwaka akomyewo wano yeebala nti tafunye magoba, alidde n'ayambala n'asomesa abaana, naye agenda okugatta mu biro ebisatu nga bimuleeta wano ekibuuzo atoola zaka. Ansa ye kati nange lwaki? Kati ekibuuzo kireeseke lwaki wano aba alina okutoola zaka singa amala okwetolola omwaka n'asanga ng'era ayina zino, lwaki etteeka limugamba atoole zaka? Kubanga aweza niswabu. Yo niswabu weeri eno gye twagambye ifenna. Kakati tuyinza okubalamu ne tugamba ti omuntu ono zaka gy'atoola eba yenkana etya? 1.6 mulimu 10 mmeka? Kino mulimu 10 mmeka? Tusazaawo zino ebbiri ne tusigaza ekyo. Mulimu 10 za mutwalo gumu mu kakaaga. 10 coin 10 bw'obiteeka bibeera omutwalo gumu mu kakaaga, ate nga ku buli 10 ekyo Allah ayagalako 2.5 which means times 2. Tufuna ki wansi wano? 0 0 0 12 3 0 0 0 3 8.
0 0 0 0 10 nya netugamba kubanga waliwo eyo netugitta ziba zisigadde mmeka zatoola atoola sente mmeka 40,000 only zino zatoola 40,000 owazi that's 40 ku 1.6 nga Allah agikumye the whole year ndowooza mulaba ebintu byangu bweba biteeka wano bikigirikika aka tunuulira wetuli omuntu wa 1.6 ajjako just 40,000 nazitwalayo bwati ate mwe muli laki timulina muntu n'omuntu omutuufu 1.6 kati awo tugenda kuvaawo njagadde concentration ngiteeke kwaba ababiri a trader and a salary earner oyo ono nja kumukoonako kubanga ayinza okwawukanako n'abo katono kakati a trader otegedde bwe weebala osobola n'okwebala just cash at hand, cash at bank ne cash at store soogedde ku mabanja bw'obaayo ne gw'obanja notitiya naye toziteeka wano kubanga ziba mugiribwa Allah tayagala otoolere kyotayina bino byonna bibeera mu buyinza bwo si bwe kiri eziri mu banka gwogenda okuteekako omukono bazikuwa zino olida ozirina na zino ebintu byolirabaawo naye manja hajati zaitoni tokireeta wano kuba obanja bubanji bwaba atazikuwe kuba tozirina kyopozesinga bwoti Allah kyayagala okoleki otoolemu ako ani alina kyabuuzaawo mwanukule nga situnagenda mu maaso ngenda kubikkula kyekamugamba nzizaayo benefits zokusasula zaka ziri bbiri nogamba protection notuwa story yoyo omwami ayagamba mali yagirise eyokubiri kyewajogedde ate kale eyokubiri emali y'okuyinjiwala emali y'eyinjiwala ebenako protection ate nga wano waliwo akyetaaga bino bali njala tugire tuki batwala awalala tuleme kulwawo mumatidde wano waliwo abuuza wano okay abale buli financial year naye nga target bw'ataweza zino tatoona tulina abantu maali bagirina nga buli kaseera turnover gyetwandise awezi okakadde kamu ebireezo kati ogenda mutwala mu financial year ngaali mubidusete biti bigwera omanyi lwaki omutwalayo kubanga awo wakati awo byakola aba bwasuubula bwatunda bwakola ki kati bamuleka omwaka gugweko alyoka abali mulundi guno senga ajja n'agwa wano byayina ku mwaka nga guweddeko tewali kwekwasa abalina okutoola zaka naye senga zibeera wansi wa zino tatoola ne bwe zibeera nga ziri leesi ku zino ne siringi 10 bwekiti tatoola zaka kubanga eno yeniswa oba togiweza totoola kati kankuwa ekyokulabirako kwekyo ekibuuzo kakati wuuno 1.6 agenda kujjako 40 asigaza mmeka 1. bwatyo kakati wano abatanayingira mu bagenda kutoola zaka mwaka asooka kulinda n'amala okukola ne ziddayo ku 1.6 waziwereza ekitegeeza nti financial year yoona egenda ekyuka watandikira wakyuka
this time atodde ate n'akendeera kati atajja kulinda amale kutuuka mu mwezi ogw'11 ng'awezeza 1.6 alukanotinge nti kati niswabu eweze abaliraawo. Ekitegeeza nti omusiraamu aba abala nnyo. Era abasiraamu be basinga okubeera be bandibadde abakugu mu bookkeeping, kubanga obulimu gwonna gubalaga kukuuma bitabo. Awo tuveewoko. Yes. Exactly. So when we're truly, what kitegeeza kintu okuba zaka ngikoze bubi? Okay, kyekino n'ogenda okubala emaali bagambye zino zirina naye kati problemu evawa n'otunuulira akabokisi ka sabbuuni nga watoolamu emiti gibeera emeka kale 10 nga waliwo omuti gumu n'ogamba nti ako nako ego nako sijja kubala n'okaleka. Kyova olaba bagamba nti noonyayo mukwano gwo yaba akubala, mweyabize omulage emaali obugaiti mbala, kubanga yitajja kukuttira ku liiso naye gweoyinza okukweka akantu akatono kati obukyafu ne busigalamu n'ofuna ekibonerezo kiri. Omuntu yeerumirwa nnyo, ayinza okugamba kano akacupa akamu kano kankaleke, kumba agenda kulekamu bikyafu kuba olina okubala emaali yonna. Omusajja omu yaŋŋamba nti nze ebintu byennyina mu dduuka sibimanyi era sisobola na kubibala kubanga cyakala mungi. Tolaba nti yalinga omutuufu naye ne mubuuza ekibuuzo nti bw'oba obitunda ng'olyazza obigula byonna osobola obimuguza? Naga nti mbimuguza nti okola otya? Nti mbibala nti nakati bibale. Yali alowooza ndooginze naye bibale, take your time. Ibyo ne bw'ona obibalira ku muwendo ogwa wansi naye otegeera oyimiridde oti. Tweyongereyo sekakyuse, njagala wano oli akakasente otegeddewo. Bw'oba owandiise niswabu za bino nzibalaze naye concentration njagala tugiteeke ku traders ne ba salary earners okusooka. Mukkirize kakati omusuubuzi yenna ye tumutegedde, tolina kyogenda kubuuza ku busuubuzi. Okay, waalaikum salaamu warahmatullah. Naawulira yes. Very good. Ekyo ekibuuzo kirungi. Olaba akagambo kokozeseza ne bagaggawala. Bayita bategeeza kugaggawala kubeera bulungi. Nga naye alaba ali bulungi teyeetaaga kujja kulumba. Abantu bonna tebasobola kugaggawala ate bonna tebasobola kukola ki naye babeere bulungi. Allah ayagala abantu babeere ki bulungi, kubanga ku nsi tekusobola kubeerako mugagga era taliyo, naye kubeera bulungi. Omugagga yekka alyoko. Baliwa anti bwe mubawa gyendaga mu maaso gwerindako ngenda kikulaga kyangu nnyo. Kano ndowooza tukyuseemuko. Sekawa wasibyeko? Nale ndowooza wasibyeko. Ndowooza kati tukwenda awalala. Kakati salary earner, salary gwe twagala okukwatako. Salary earner. Akati salary earner ye amagezi agamuweebwa ate nga gateekwa okutwala abeere ng'asasula zaka buli mwezi gwafunye bw'ati. Okusooka ku mulembe gwa Nabbi Muhammad nga ye waali tewaaliwo bano
kubanga ebitongole byali tebinaba kutandikawo therefore tewaali bantu bafuna musaala naye kakati olwaleero abantu bafuna ki omusaala ate nga zaka etagetinga awali ki zaka targets awali kano ali awali ako zaka esembera busembezi era bw'oba toyagala zaka ekutuukeko weewala okukwata kusi weewala okufuna sente tosobola kutoola zaka kati salale ana bamugamba tikwekyo kyafuna omwezi asooka atooleko either a third oba a quarter to avoid okugenda nga ayogera nti tebamukyajinga fairly yali ayina ebyetaago bye byayagala okukola ate kati bamugamba atoole zaka therefore shariya egamba nti kyoba ofunye kididakitingeko ng'okozesa enkola emu ku zino kyendowooza nti omuntu yenna ayinza kukozesa eno waki ekinene omuntu ye katonda yamukola ng'ali bw'ati ekinene ekyo kyakola ki enjabbawo ekyokulabirako era ntera obbagamba bayinza okuleeta amandaazi ng'oli eyagasiise naye ayagala ssente naye nga yabadde akola bwati n'ateeka mu buto nga kyekipimo kye naye amandaazi ago n'agateekako nti buli lindaazi yenusu meka 2 n'agaleeta mu kabaketi n'ateekako akapapula nti buli lindaazi lya 2 n'akuwawuma nogammeka nti 2 buli eri lyomwo naye omuntu oyinza omusanga ng'ali ku ntobo ya baketi akyusakyusa bwati alabe nga buli limu alitunulako amakinga sure nti lyatutte lyerisingamu obunene sibe kiri kati olw'okuba Allah atumanyi yateekawo bino ebibi byakulabe naye era kati ku musaala gwo oba oyagala otooleko kinene sibe kiri kakati therefore gwe salaleyo gy'ofuna didactingako a third wamala okudidactingako a third katukole ekyokulabirako ng'ofuna 600 when you deduct otoolako a third osiga kyotoddeko kibeera 200 sibe kibeera newasigala meka this 400 egenze kati wali you divide by 40 naye tetwategedde why 40 kubanga 2.5 okuweza 10 bubeera 40 bwondira 10 kino n'okigabiramu 2.5 ofuna bu 2.5 amakumi ameka ana ezaako olabe kubanga 2.5 times 40 is 100 eno tebaawo 100 ono taliiwo onoomu 100 anti twamanyira biri ebyaffe ebyolubaawo sa 100 therefore okuzuula kano akamu you divide by 40 kuba Allah kayagala mwezi ayagalako 2.5 therefore you divide this by 40 n'ofuna ku mitwalo gyana nnyabo otoolako meka ku mitwalo 4 osigazawo meka osigaza meka 39 kakati ekibuuzo kigamba nti ku mitwalo 6 gy'ofuna otoolako zaka osigazawo meka njagala yinza okunyanukula exactly naye kakati gwe n'ofuna sente zino nga Allah ayagalako just 10,000 era n'oziremera eba breed oguba mululu gwennyini kati tunakola kikiikyo kibawadde
gwe wekka weebala kyofuna minus a third, ekisigaddewo you divide by 40, what you get is what you pay. Ng'oteekayo zaka. Simple. Teweerabira nti olina okutoolako zino z'otoddeko zino zaaki, zino za basic yeah aba alina okuwa ate n'ali wansi. Okay. Ngenda kanka. Yudaya. You earn 600 per month times 12, which is 7.2. Minus, Yudaya, minus a third of this, which is a third yach nebera meka. 2.4. It is 2.4. Yeah. This minus this osigaza 4.8. Atenga niswabu eri oba wagiyita kodda. Yeah. Yeah. People might misunderstand it. Oh. No. Salary ana kakibayambeko bwenti. Osooka n'okikolanga bwenkikoze wano. Ku muwendo gwo sente z'ofuna. N'oddira emitwalo 6 times 12 n'otuuka ku 7.2 minus ekiki eky'omwaka omulamba which is 2.4, ekisigalawo bwe kiba kiwera niswabu oba okusingamu ng'omanya nti kati oddayo ku mitwalo 6 you divide by 3 n'otoolako zino n'otoola ki. Yeah. Kakati zonna nga bw'ozifuna kasita ng'ogenda ozirisivinga baba tebatoddeeko ogwo okuzifuna bwoti nti bakuwe 6 bateekeyo ku akawunti bekka basi kati ezo zenjogerako nga biri bivuddeko akukoolisiivinze bekka kakookola bwoti. Ndowooza awawedde tugende awalala kakati tugenda okukizuula tugenda kukizuula kati ngambira tunuleko eno ongambire esooka otunuleko eno katono nga tonnaba kugira kakati tugezeseemu bugezesa nti omuntu afuna emitwalo 3 atoola zaka nimugamba muti ku ndaba ey'amangu kale katukirabe times 12 3.6 minus a third which is 1.2 1.2 niwasigala 2.4 bwe atoola zaka naye atoola mmeka kati nga yeebala 300 divide by 3 which is 10 emitwalo 10 wazitoola kuno asigaza emitwalo 2 you divide by 40 nga wayo 10,000 alina okutoola 5,000 omwaka gugenda okuggwako ng'asasudde emitwalo 6 naye nga gwowera lwaki salary ana bamugamba atoole buli mwezi to avoid okutuuka eri maaso n'agamba zonna nazirya ayogeranga zonna bwe yazirya zimene zonna zaggwangawo n'azirya zonna naye kajjeeko kati emitwalo 3 bw'ojjako 5,000
osigaza emitwalo 29,150 ng'okola bibyo ibo. Ate kambawe n'amagezi bw'oba ofuna emitwalo 6 n'omala okuggyako omutwalo kati bwe kyokola ng'ogamba zino sente zonna zange nga zonna ozirya teri agenda kukuvuna provided nti kano okaggyeko oba free okulya sente zo naye kino tokiriiramu. Kakati awo wategeerekese kati ate njagala kubalaga omutawaana gw'omululu mulabe ekiri mu ggwanga mu na alaikum salaam wa rahmatullah. Salary earner. Yes. Gross versus net. What do a portion of someone's salary? Java tasasuddemu Zaka going by net. Yeriwa. That is a pure saving. Ate onkoze bulungi n'okaleeta njagala abantu bwe batyo bagikuggyako okiraba ne bagisindikawa anti ne bagisindikawa oba oginawo bagiterese kati eyo gye bagiterese bwe baligikuwa beba awo wennyini you divide by 40. Twagambye ekyotalinawo gwe tofaayo ne bwogula land n'okwata sente z'ofunye obukadde bwa 3 n'ogulako ettaka lya bukadde 2 eryo ettaka tolinyega gwe consideringa zino obukadde 10 liri buli lunaku likula lwona olitunda bekama kubanga likula bukozi ng'otoola Zaka. Ewo ategedde kati emitwalo 6 gye yafuna yali alina okukola ki kuliko omutwalo gwa Mungu oyo amagezi nga muwa ga bwereere ng'ekiseera bwe kikyali ekimpi omutwalo agukwata aguweeyo naye ebbanga bwe liba ggwanvu Allah tayagala ozzeeyo katambi bwe bange ebbanga ggwanvu myaka emeka totoola Zaka akakatambi kasaze gamba nti kati ntegedde otandike bane tuli fenna ayagala okubuuza you are free. Yes. Okola ki? Ate kino kyamu Kamaru General Services Limited abagezezaako bakimanyi era omwaka guno bwe guggwako buli alina lisiiti yaffe tujja kumuyita tugenda kukola omukolo gaggadi kubanga tuclosinga on the 31st omwezi ogusooka ogwa January tubeera mu kubalirira na kuteekateeka mu Feb wiiki esooka abantu tubawe Zaka mu kamera abakimanyi bo bakimanyi era neebaza abakyala nga bava wano nga Zaka bagiweereza mwebale nnyo sibamanyi nabwe bafaanana abamu naye bagiweereza naye barakallahu fiikum. Kakati njagala ntambuleko ku step eno nga n'empapula zaffe beziggwako naye wano ngenda kuba mwegendereza kubanga kyekisembayo. Kakati statistics oba ziraga zitya aweza okutuyambako. Abasiraamu bayinza kubanga bali bameka mu Kampala as a district. Anjagala district buuza gugaawo statistics ziraga zitya tugenda kukubamu kyakulabirako ekyokulabirako bayinza kuba bameka. Kale ngenda nakwogera bwogezi yes. Okay. Ate oluusi n'atafuna tokiraba. Kakati oyo bamuyita mu Luswahili bagamba nti anabahatisha
kubahatisha. Ani amanyi Oluswahili atere mu Luganda? Kubahatisha. Abaganda bagira nti abahatisha, alabiraawo. Kati omuntu alabiraawo bamutwala bwe bati. Bw'ofuna ku ssente eziwerako, okimanyi nti gwe weebegerako. Beyandebe nnoga nfunye emitwalo 40 nja kulyako bwe nti. Bakugamba okuwona okwetuumako gwe oluzifuna emitwalo 40 beppa. Toolako a third ekisigaddeko jja mu Zaka. Kubanga tomanyi ofuna otya, oluusi ofunye oluusi tofunye. Kuba bwe tunaakugamba nti gatta omwezi we guggwerako, oyinza okubeera nga tolimu abo abagatta. Nagwe bw'ozifuna n'ozisabula, n'ekyogatta tokiraba. Nga buli bw'ozifuna n'ozikuba, anti osuubira okufuna endala. Buli z'ofuna n'olya. Kati gwe otyo. Bulooka. Tokiraba? Naye bw'oba osobola nti bw'ofuna otereka eziri mu kittavu zo dividinga by 40, ate gwe totoolako a third, kubanga obadde oteekayo ng'ate gwe weebegerako, kubanga yo ow'omusaala aba alinda paka lwe bakolayo. Hawas ekyo kiri solved. Kati what? 22.6. Muslims. Over the number is 268,787. Nange eti 268,787. Sooka mpa omuwendo gw'Abasiraamu. Abasiraamu baba boogera, Abasiraamu boogera ku baliwa. Ono omusiraamu abantu tuli 1,187,000. Abasiraamu. No, this is general people. Okay. Abantu bonna. Kati bagambye Abasiraamu bongabbo. Kale. Bali 268,787. Meka? 268,787. 787. Kale. Abo bamala. Kakati Abasiraamu abo njagala ombuulire. Seka Kasagga alina omusiraamu wange. Oyo mwali? Sooka omulaga omusiraamu oyo. Kati kakati tubala baliwa. N'abasomi ne ba students nabo mwebali. Tuli kubaliwa. Bimumbulire. Yodai. Very good. Oba mugamba abatuusa okulonda. Okay. Kakati ffe katukikole bwe tutye. Kakati ku bano tujjeko betusuubira nti bayinza okubanga batoola Zaka, batuuse okutoola Zaka. Nga tugatta basalary earners, tuyinza okuba estimatinge n'abasuubuzi abatukolera ekyanyi. Ya estimation haja tutuyambeko. Senga twagala okujjako abasuubuzi wa nga bayinza okutoola, tujjeko nga bameka. 60 what? 6, okay. 68. Ate otuyambye. Abo nga bonna basobola okuweza 1.6. Kyogamba omwaka. Okay, the rest. Kale. Kirungi nnyo. Kakati bwe tuba tuyina bano. Tukirounding off to the nearest. Kinkolere ewona. Round off to the nearest. Tukole emitwalo. Mitwalo. Kale. Kyandibadde 69. Naye tukole 70. Anti-estimation. Tukole 70. Tukikole bwe tuti.
abantu emitwalo emeka tubateeke ku ssente mmeka nga tukikola average bano oba ne basalary earners bonna tubateeke ku average gundi eki 1M gross, so that's like 800. tubateeke nti kyenjagala nti tubateeke ku ssente mmeka bonna tugambe nti omwaka okuggwako bayinza okuba balina obukadde 2 buli omu Omwaka okuggwako balina 12 obuki obukadde buli omu ng'alinawo obukadde 10 bumeka nati balide kuwa million ama okay yes hawa nkitegedde kyagamba agamba nga bano bonna buli mwezi omuntu afuna miliyoni emu tukkiriziganyiza tukikole kale ati kyeŋŋambye tukiteeke hawa lesi kiki mwe mugamba mutya 500 n'abasuubuzi bonna tutadde omu okay 5 hawa tofaayo kibeere bwe kityo nze njagala tukube kyakulabirako kakati 500 ekimutegeeza kyempandiise bano tukomeokowa kino kyempandiise kitegeeza ki omwezi very good senga buli muntu aba afuna emitwalo 5 omwezi omwaka bubeera obukadde 6 ndi mutuufu obukadde 6 nga buli muntu bwafuna omwezi kabonero akalaga ti zakayi gyatoola we divide by 40 ani alengedde ezo zibameka idaya 15 yes 150 buli muntu atoola ezo omwaka omwaka buli muntu aba awaddeyo emitwalo 15 kakati abantu bali bameka bana ezo zibameka ezo sente oziraba no 105 100 anti newe mbuteeka nabo bunsobedde kale emu 0 5 0 0 0 000 emu 2 3 4 5 6 7 8 3 6 ezo ze tuba tukola aha bubeera obuwumbi 10 mu obukadde 5 aya senga ate ekyo tubaze ekitono kubanga n'abasuubuzi tubatadde awo naye omusuubuzi tasobola kubeera awo ku miliyoni 6 omwezi ekisoboka manya omwaka kakati senga zino sente tugenda kukolera ku kino senga zino sente kati nze mbadde ndowooza nti eyo ebeera kategori emu nga yabasalary earners ze bwendowooza abo bonna bwebogerako emitwalo 7 bonna babeera basalary earners abasuubuzi tebaliimu
betwandibaze nga batono netubawaayo ng'abasuubuzi batono nabo netulaba kye bayinza okureizinga naye my point is here bwetuba tufuna obuwumbi 10 mu ngabanya ya zaka we divide this by 8 awakinkolere divide it by 8 1.1 akawungi kamu ne million 300 go Musekeya. What is 1,312,500,000? I would do that. Oh, yes. Yeah, but that's it. Biliyoni emu mu obukadde 312 mu emitwalo 5. Okay? Buli kategori kubanga zaka tugamba tuba tujawulamu innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafat qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. 8 categories. Kakati ze zino kati buli category efuna zino baba bavu tubawa zino 1.3 tubawa zino ogwo muteeko gumu. Kati singa tukwata biliyoni emu nga tugenda kugigaba nga emaze okufunibwako ogwo omuteeko okuliko baamilina alaiha baani bonna bali awo. Waliwo omuteeko gwa baamilina alaiha nga bwe tugabanyizaamu ogundi 8. Baamilina alaiha bafuna zino, abalala ne bafuna zino n'abalala. Kaakati tuli ku muteeko gumu ogwa baamilina alaiha. Zonna tebazimalaawo, babeera batono, Kaakati kambawo ekyokulabirako. Kati Kamalu General Services Limited bwebanga ekolebwa abantu nga 8 n'obawa ssente zino tetusobola zibawa zonna. Lwaki tetuzibawa zonna? Kubanga bafunako kye bafunye ne ofiisi paperwork n'ebirala byonna. Ezisigaddewo ne tuziteeka ku mabbali wano nga zirinda abaana ababaweereddwa omusomesa anaabasomesa bagenda okukola nga bayitegedde kye bagenda okukola. Tuwaliwo ssente ze tulekawo nga bwe tumala okukwasa, for instance akakadde biliyoni emu eno tuyinza okusalawo ne tununula abantu bameka okubajja mu bwavu wano, tuwe bantu bameka roughly 20 ziba ssente zibayitirirako 500 what? Emitwe. Okay. Kati awo nkolera kino. Divide this by 500. 2.625 buli muntu zaafuna senga mugamba okuwa abantu 5. Buli muntu afuna miliyoni 2 mu emitwalo miliyoni 2 mu emitwalo 6 mu ebiri. Naye nga tetuzikukwasa bwe tuti. We don't. Kyetukola tufuna omusomesa kakyama najja ne tumuwa kujiga ezaffe eza ofiisi wa nga aina omulimu gw'amanyi nti bwaguyigiriza abantu bajja kugukola. Te bagenda kukola sabbuuni omusomesa ng'ajja ng'abasomesa bano be tugenda okuwa ssente abantu 10,000 ebimeka nga tumusasula ng'abasomeseza omwezi mulamba bagenda okuvaawo buli gwe mukwasa ebbaasa bwe muti ng'agenze kukola. Naye because of greed abantu tebafuna hakki yaabwe. Kaakati ne bayimirira ku makubo nga bwe mumaze okukola ne bagamba nti bano bye balina hakki zaffe ne bazinoona lwampaka ne bakuba emitwe ne batta ne bakola batya nga mulowooza nti ewa Allah bagenda kufuna omusango.
Teguliyo mbuuza lwaki gwe hakki ye wagimuwa ogimuweerawo anti nagambye nti buli kyemukola buli ekibatuukako wabaawo abaaba problemu weba yafa problemu webeina when we were in the middle of your session, what was his yes. And you said Saudi Arabia, Wagambia, Brunei. Yes. Does that mean these countries are rich because they give zakah? No, I know they. You guys, all countries. I mean, DRC has its interests. I think they're good down. They do. They do. They That's do. the reason. Hey, naye ate eyinza okubanga tugyogerako saagala nze njagala nnyo njogereko bwe basi ya busiraamu saagala gyogerako naye bwe baya busiraamu baba bakikola kiteekwa okubaawo ababbi bakenga Allah waagambira nti namassadaqatu lilfuqara the poor ebigaana luli naafuna be bayitibwa abo bonna tubateeka mu that category agenda okubaako nekyayamba mu busiraamu abawandiika ebitabo abantu babisome abagenda okusoma be bagwa mu category. Yes. Kakati tunulira buli category efuna zino netununula 500 times 8 category ziri munana kwenitogaba ey'omunaana ye Ibnu Sabil omuntu akutuse ku lugendo abadde ayina gy'alaga ne bamunyaga n'abeera nga ali stranded nga naye ayagala sente ezimu nga tukuwa omuntu waffe ng'agenda naawe wali ku mmotoka ng'asanga aziwaayo nga baleeta tiketi nga tugikukwasa naye mulimu abamu bwe mugenda wali nagani olabadde ngira wandisimpadde bubi ezo ayagala kuteesa n'ono gwe tutumye kuba yabadde alimba kati bwe tumala okusasula ate tayagala kutuula mu mmotoka tugamba ne bwokomaawo era afunira mu muteeko ogwo gwonna ku ogwo gwe tulabye obunaamugasa bw'aba yakasiramuka yeetaaga okuyambibwa. Tojja kudda tukuweera mu muteeko ogwo kyova olaba bwe tuba tugaba zaka twagala beekiwerako si bino ebyokuwa omuntu mitwalo 3 n'agenda n'azirya etuwa abatono naye nga bafunye ekikola ekibayamba. Enjawulo yeeriwa miskiini ye muntu ng'afuna mpola akola anti okoze bulungi oyo tebamuwaza anybody akola bwati tumuwa saddaaka tetumuwa zaka lwaki tetumuwa obuuza alina omulimu ogwo gwe mulimu gwe yasalawo okukola kati ogwo guba mulimu ne bw'omuteeka kaakati nze kambaweeyo kino kuba muyinza okukola ensobi buli lwoba ogenda okutoola zaka gezaako nnyo okulaba nga omutwe gwo tegukulimba nti olina giwa taatawo obukadde 36 ngeza bugeza kati obukadde 3 atoolako a third kibe kiri n'asigaza obukadde 12 sorry 24 naye nga nomuno 12 akola ki yabutoddeko buno 12 bwotoddeko buno emitwalo 6. Are you sure? Anti yagadde Barakah formula kado kuba onjagala nnyo so si kuddira ssente zigenda kuweebwa balala
kuba olagira omukwano gwe eri taata. Wabula ddira otoleko obukadde 4 obumpe otolere obukadde 2 zaka. Kati awo nyange ejja kukakasa naye gwoddira ebikyafu byompa. Bino byomaze okujja mu bino ebikyafu ebiina bannannyini byo byagala okutwalira father nedda, ne mother ne brother ne sister nedda. Kino ziweeyo omuwe kuzima. Kakati maama wo tomuwa zaka, taata wo tomuwa zaka, mwannyoko tomuwa zaka, muganda wo tomuwa zaka, wabula zaka ogitwalayo eyoyo ne biggwa n'okwata ku zo z'oyina z'owaako baganda bo n'olaga nti obaagala nnyo. Namugambye okay, Kamalu kakati ate amawulire ag'essanyu essaawa yonna ndoza otunaddira wano tujja kuba tumaze Yudaya, tujja kuba tumaze okukolayo enkola endala. Waliwo eno gundi twamaze okugifuna gye bayita simanyi momo ebyo tugenda kubawa ennamba kati mu kiseera kino ziyita ewange naye oteekwa okufuna risiiti. Otafuna risiiti tokakasa. Namba eri 0703157207. kasitozisindika nga tukola risiiti yo tugisigaza naye nkuweereza wali mugundi yo risiiti yo yeeyo. Akati zaka naye nga ffe tuyitibwa Kamalu General Services Limited. Kamalu General Services Kamalu General Services Limited. Asinziira ku ki? Asinziira kuba nti kyakola kitegeera okubeera ne knowledge ku ekyo. Ate gundi ene teekwa okubeera ng'eri registered nga naako mwekali wali bwogenda mu URSB muteekwa okubaamu ekikwatagana n'essaka. Bwe kitabaamu tebayinza kukkiriza. Kati kampani eyaffe eri registered n'ekyo tukikola ne hijja nakyo kanti bagambe tutwala n'abantu okulamaga okola umura ne hijja. Ekikulu aliwa twagasimbagana mu hijja lwakuba shukuru shukuru samanya wagikola okay nali nkyaliyo. Okay kale kakati Kamalu General Services nya kasita ogalabako Lugoloobi with double O here, then Muhammadi ku endi wateekwa okubeerayo I Muhammadi ku endi wabeerayo I. Ate era tubasaba hawajja kujja otuvisitingeko mujje mutukyaliwemba siriiwo bajja kunkubira akasimu kye wange omuntu wuuno ng'anyanguwa nga nzija. Badirectors kambongere badirectors tuli bameka? Tuli 3. Kamalu abbreviation Matovu Lugoloobi. Abalala bagamba Kamalu nedda, it is Kamalu. Kateera Ismail Matovu Abdul Hakim Lugoloobi Muhammad. Twakozesa gano Lugoloobi Matovu Kateera wetuyimidde. Kati akalango kati nkuba kalango mu December nakadda nakomawo ku Friday on the 29th nakomawo 29th omwezi oguwedde. Kakati ndi mu nteekateekezo okugenda mu December eyo ebawumura
tugenda muwumula mu December Yudaaya tugenda mu December tugenda kakati abajja mujje ng'otandika kwewandiisa kati we tuli ku $1,700 Kamalu General Services mwe muli akatongo Hajji and Umrah Services nga yazze nja kukozesa obuyinza bwange $10 nja kukozesa obuyinza 10 nkijjeko nkikube wali teri ajja kumbuuza kama tropical nekubo libadde lyangu naye nja kugiba wange osobola okugenda n'okola ki amakubo gonna aba IT batukolako nja kutuuka n'ekiseera nga ebintu byonna osinziira ero n'oteekako n'oyogera n'ebyuma oyo kaweefube yenna tumukola era webali abakugu batandise obitukolera tubikole mu ngeri eriki eri professional inshallah taala kati December abawumula mweteeketeeke $1,600 abaawa Yudaaya nkubira akalango ikizi 1,700 naye nga problem gyenyina nti siyinza kukkiriziganya naawe tuwandiike ekikyamu ng'ate kirala gwe nakusaliddeko dda anti risiiti ngenda kukolera mmeka kyekibuuzo ate 1,600 nga wamugambye 2 kubanga gwomugambye 2 nze sijja kuwandiika risiiti ya 2,000 kubanga ejja kumbaza bubi kati gwe jangu nga gw'omuntu omumaliriza nze mundeetere sente awo nga nze ngenda okuwandiika abawala mbalina mu offisi bali smart ebyo byonna nabibagana bali smart era kikubuulirirawo bwe bali mu offisi kubanga oli ayinza okukoma eyo n'aga nti funyemu obuzibu sikyagenzi kati nze mbagenda okusasula ebina nga ye hajjati